Anita. Awo Mugisha ano jowemi ya kabiri mwebiri, ngono yeita Anita. Yakwatiddwa polisi ye Bwaise. Kino kiddiridde omukazi amanyiddwa nga Namata okuddukira ku polisi okuloopa omukazi amukubye. Waliwo omukyala yaze jjo n'alipootinga nga waliwo omukyala eyamukubye n'alipootinga omusango gwa asoluti. Poliisi esitukiddemu okugenda okumukwata ne babadde bamwaza. Weezuulidde nti musajja era ng'amannya g'amatuufu ye Arnold Awomugisha. Kyansonyi. Omuntu kwe batuusiza wano kwe tubadde tutegeera mukyala tugenze kumukebera nga musajja yeeyisa kikyala n'akula abasajja bw'atuuka mu loogi n'akwefuulira n'abeera mukambwe nnyo. Namata asabye Awomugisha okumuliyirira olw'okumukuba ssaako n'okumumalira obudde era ng'ono alabiseeko ng'amwegayirira amusonyiwe ng'atuuse n'okumufukaamirira. Kati omufaliso omuweereza eri bakutunda n'ekitanda tuweeri bakitunda awebigenda mu maaso nze njagala ssente. Namata ategeezezza nti Awomugisha yamuyise ng'amutegeeza nga bwe bagenda okusisinkana omuntu agenda okubawa emirimu. Ng'olutuuse Awomugisha ne munne atategeerekese mannya batandise okumukuba nga bwe bamugamba nti yabba kakooti kaabwe. Bwezize oyo nangwa oyo nankwata bwakitaayi bankutte ettaayi n'atandika kukola kikunkuba okunkuba ng'agamba wamu namuviira akakooti ate yeezikamanyi. Ono ayongeddeko nti ebbanga lyonna abadde amanyi nti Awomugisha mukazi munne. Omu ku bakyala b'Awomugisha bw'akitegedde nga bba bw'akwatiddwa asitukiddemu n'ajja ku poliisi ng'ono bakira akweka feesi ye. Waabudde ng'otegedde pulogulamu ng'obaana tubajulira nabo tubabiwulidde ng'oyogera. Oluvannyuma poliisi ereese ejjirita n'etandika okumusalako enviiri nga bw'abalwanyisa ekibawaliriza okumuyisaamu empi ng'eno abantu bwe bamukuba olube. Tujja kubasindikayo kawempe bwe baba tebakkiriziganya ne kuyakubye. Roger Semuyaba yakusakidde gwire lino Club Kede TV1. Abadde muntu.